final channel b in eno nga bulijjo ku final channel ngomwaka gugwako tukolera top 10 tukolera top 1e buli mwaka musicalemu shobes world lemise olunaku olwalero top 1e yaffe esose ya top 1e most beautiful ugandan artists of the year 2021 gyetuze nayo olunaku olwalero tukikuba okuva ku namba 10 paka ku namba 1 nagamba nti bautylisin the hands of the beholder webatbakyogera in the hands of the beholder kitegeza buli omu ate omunagamba nti is another man's poison so jagala okujukiza nti eno top 10 it is itibesin to my opinion naye ngagwe alialabadafaino kyano oinaokuberanga nawo ina opinion yo you yukan concar with me oba no gamba nti ah sikolaganye nawe sikiriziganyizako nawe this is my top 10 most beautiful Ugandan artists of the year 2020 2021. 2020-2021. 202 uh, 21 beaute ekyuka teziringa anti nonsi nti You can be beautiful this year and the next year ni newagjawo omwana nakulyawo so watu za updating all the time Anyway, kattandike ne number 10 in my number 10 today, ah, uh, most beautiful Ugandan artist who comes in number 10 is Spice spicedina spicedina aze mu number 10 kubeera nti nno yemuwala mubalungi ekumi abasinga mu uganda spice dana gwentaddemu ebimutekesamu bingi ekisooka ali very active mu music so twogera ku female artist of the year 2021 ali very active mu music spice dan ono akozeseza music ono t cross borders ate ne vidiyo ze enungi ne fashon ye fashon mu nyambala omanyi bte agirako aj, ebintu bingi agirako makeup agirako okwambala agirako naactivities zokoleza enjawulo so spice comes number 10 spice diana ali 25 years old wadde abantu abamubagibusabuusa bt h 25 years old but she has achieved almost everything e omuyimbi ali eyo byatandikanga ayagala dnow she is aiming for greater height kwegambo olaba yatandisa crossinga Mi international borders east africa ayagala atuke ku africa yona ngaavudde uganda ebyo uganda yabimala yakikuba awadi aziwangudde songs azikoze atopinze abayimbi for the past 3 years I think she's the most hard -working female artist in uganda mukute but she's really hard working at ate ali current mu music e well. so for me, Spice dana Comes in number 10. Uh, number 9, we have Vivian Tendo, who comes in our top 2021 20, most beautiful Ugandan celebrity. Eh, most beautiful Ugandan celebrity. Vivian Tendo, no. Uh, Musically, very eh? active. Tanafuna breakthrough song, a muteka hit, but she's very beautiful.

according to me according to my opinion naye nakugambye oli wa ddembe okugamba nti awaa tosaniddewo obono yeyandibaddewo kugambye one monts meat is another monts poison ate beautilizein the hands of the beholder kitegeeza buli omumulungi mu ngeri ye era en opinion yange so vivya ntendo aze mu namba 9 sheis 20 years old oba ali mu ttes ok kamuwe 2tes alimu her tts awo waali numbe 8 we have ninaros nina rose mumumanyi omwaka guno noguwedde tegumberedde mwangu olwa black market records olwa relationship ye ne dadi andre yakola omukola awo naye obufumbo nebuganamu kati ndowooza nina rose musikale shi has don very wel kusaide nendala asobola okuba nga straglinze shi kames ninawa numbe 8 ninao ninarosi bamuzala mu 1993 which makes her uh, 28 years now Eh uh, 20 yeah 28 years is it Yeah, 28 years Eh mm -hmm. uh, Nina ninarosi ndowooza mumulabye american heiti naye bagita american Rwanda heiti randis heit byonnabyonna ba Western heiti kangambe mwana mm muwala -hmm. oyo ninarosi aze mu namber 8 Uh, kulist yaffe top most beautiful Ugandan celebrities uh, artists 0101 omwaka ogwo wetugubalawetutyo aze mu namb 8 na nna 7 have Lydia jasmin lg music lydia jasmin noooza mutegedde bafida azikoze emotoka agiguze ate agambye bagimuwadde kwegamba byonna byonna biri awo ba social media in rose mulabye obufananyi bwa lydia jasmin bukipinga social media ya uganda active and alive alina ebifananyi bya postinga mubutuufu naweokiriza nogamba mubutufu bakikozeko bulungi katusubire tebamulumbe muphotoshop naye era ia jaminmutukakbac eauty hucit hioyint ndowooza tewali kimugakuba mu list eno h figa ekolera ddala ekyo kyenyini ekyafrican man hips bot byonabyona bitambulirawo nekala ekisinga omunjagaza lidia jasmin sh nako She's very nato osobola omulaba eno filter ngazitaddeko naye shiis a black beauty and shiis natural. so ndowooza asana okubera number 7 mu top most beautiful ugandan celebrities e, ya 2021 020 e, asana okubeera mu top 1e era nga mu top te eno aze ku namba 7 elg music gwe atamanyi nonyalidyya jasmin oja tegeera nti social media enyuma oba eja kulowozeza nti gwe abalungi tona balaba olwebifananyi ebyenjawulo siki ekyo ae abam yona yena abeera onpoint ndowoza form shif nandimutadeko okusingako awo waggulu naye munaye ngayemumanyi nti ebintu bino sibikolanzekadietres yaami tajja kuba namb 1 nwba omwagala nyo tojjamutekamu namba 7 awo waja okubeera enwa nangaera kyenkoze mutadde muna 7 The comment section okunterawo oyandi bade namba gundi obayandibadde naagundi obatasana kubamu yoopio i ad mu comment section wano n 7 6 of course qeen kama herself oba oh, himuserefu kuba oh, sindi tayagala ta, ta, kumuita king herself okay king ha serefu awasindi se naye kati ono queen uh, that is queen shiba in our number 6 shiba aged 32 years, born in 1989 uh, abira 32 years. shiba teyetaga kwogerera nabakoleddeyo naakatambikayakoze nga katabu shiba ekizibuko eh, kyoka kyalina alwanagana nengoye tayagala nyo kwambala ngoyeze na yenga. Still, that is because of h body being oni so nice. omubiri gwa shiba gulionpoint uh, emyaka geo emaka egalagirwa naye era asobola okuimia 20naabasinga aze 6 siba kalunji shiba kalunji ono doza yemuwala eyasoka najja nabisanya a the days of the good life najja nagenda ku top yeyagulawo akaji kabawala after the other t nga bakoye bavudde kumusic shiba yeyajja nasamba akaja ako nabera among the top artist mu uganda female artist oba neba artist bonna yatukwatirramuawa emyaka ngaebirs ngaali ku top paka abaana bapyawebazze but sti ou cant kubeera beautiful oba nmukubeera music talent yamusic ale kane some questions nayeemanagement yekikola bulungi emufunira basongrita abatuufu nebawandika enyimba nga zezo zenyini ate naye sheis very maketable as a person alina shibaholis ezo pads akola obulanga obwenjawulo akola ndosement kucompanis ezenjawulo engeri gyeyetundamu eri vevever appearing nti tolina botamuteeka mu topmost beautiful Ugandan and artist ate awo ajja mu nambar 6 shiba aged 32 years as for now mu nambe 5 tulina mu sister wange caro nantongo caro nantongo ono sheis hambl beautiful shearan african figure ate ayimba more sheis a band artist kuba yali mu golden band awo kene katukigale ne Eddie yawe Right now she's doing a solo project singo yembi. A caro nanto banye mi colegio. being good looking, in a figanga e nini achifica. What the tewa yakuvayo ni wan promo noun singamu wara ricaviari chi bichai no mobiliri. Na ye. I think she deserves to be in number five. I na attributes a beauty zona. I na natural beauty ye rikamu. There is so sparkling na ye. Ari the more you look at her, you notice how beautiful she is.

naye 2tzmumwazanyira mwanamutomwanamuto siste mwanamuto tujjamunonyako kalo nantongoo tutera okkola int nayeynakzinambuzko owoza yesawa munonyeko aze munam btfopinion ngogenda ali mucoment ection nonterawo gwegosubira alina okuberawo oba atlinakubera mulisit eno nokitekao muomment ection oberanga onyamb nyo wakudafainokano ate era socia media eriwo okukubaganya socamdia eriwo okukubaganya birowoozo teriiwo okunyiigana kusiba mitaafuosobla otekawocomment o era eragaokutegeerako waliwo abavuma waliwo abaseka waliwo agamba olimba okubeeranga nfuna opinion zamme mwena abali kudafn ate zinyumira nyo kuba zimpa gaidansi kuki ekyokukola obulungi wawansobya wawenina okutereza kale onantongocamnwan 5 inawa nambe f wehave the regendare juliana kanyomozi princens of toro juliana kanyomozi juliana f0 years of age naye sebo juliana mulungi juliana mulungi kuba omukyalo w'emyaka an0 yayimirira kawonaabayimbi balina kampuni gye balibagenza okukubira obulango ngaate olaba bakadde ku ye ekyo kikulaga ki shi is beautiful talented andasthe money omanyi bauta eno nayo egenderamu ebintu ebyo olina okubanga olinako kasente akasente ka difyiningannyo oyo sense of style mu art ngoyo ekizoyambala hnene of style erina okubanga emacinganow okujjayo byote then bodyworkout ebizigo byokozesa the skin obyo byonna byetagamu akasente juliana mubutuufu at ftyears waba acyameekinga nambe for mu uganda kitegeeza mukazi wamaanyi nyo oo becaue abasinga beyali nabo mumyaka jabwe ba droping out ba droping emibiri gayiika emibiri gagejja aaoandbatutekao okkola kembabazi basindibani abo naye mr embeera sebo okubanga akute generation zombi naye nazimiriramu bulungi mubutuufu abera mukazi mulungi nnyo thereis no doubt about music bwekituka ku music vidio s on point fasion ense of style is on point ne las class nayo e contributinga ku to me juliana comes in camzinawa number 4 e in the top 20 no in the top 10 2021 celebrities most beautiful celebrities in the year 2021 juliana aze number 4 grace Nachimera comes in nakimera number 3 mutufu grace Nachimera ebyo olusi nange olusinangaebimbula grace Nachimera gola gwolaba ku gola banga zene mu video yo

bakuba ebintu byabwe nga teriayinza bikoppa so grace nacimera aze munamba 3 ate enaku zino alinacality akozesa music n beauta yene talenti nga brand okuyamba abalala ali mucalityithink she deserve to be namb 3 dsrvinadaokubera nab 3 mutop 0 most beautiful uganda celebrities femal artist theyear 2021 20 grace naimera aze munamba 3 naye era opinion yo esobola okuva lingibwa grac namera 5 years old f years young than juliana naye rgyemyaka kumkya bbaulabanga alimunamba fir kitegeza mubutufu mukazi mulungi kitegeza ate mu 0s yaliwa tab nnyo mukazi mulungi yo race naimanaainama 3r inawanamba t tulina bebi maama e, eh, Rema na Makula. Rema na Makula musically doing very well. Sense of style ya sala huku twala de mazare beautiful fashion jako ze sata kuna ma uh, are very decent. Ira de brand ye wate wajikaringa. Her beauties, mostly in the face dimples. Neno mubiri go na size ye yoye nyini e mala. Size ye yaba filika. Simo ntono, simo nene. Ariyawo wachigero. haskin text yandkala bitambulira awamu awo tali eno sparkling nti alinga muzungu tali biki shiis very nakyo andowooza rema alina okubeera nambe 2 simanyi mutadde mu nambe 2 rema this time round olwensonga nti nno astimeyalinga mu nambe 5 naye abasinga badropin out naye this time aze mu nambe 2 ndowoozanefamiri yo yonna bakikaringa Uh, when it comes to photography, she's very photogenic, uh, fashion and style, I think it's okay, it's okay, it's decent and mature. Uh, makeup, exaggerating, I exaggerate mean, i into. Musically, very powerful voice and very talented. Reema comes in our number two in the top ten most beautiful female celebrities or artists in the year 2021 in Uganda. Reema is number two. To number one, our number one is Laika Music like a music mu mupia. just like the other time, we do a countdown here. the top one artist was kaita skario. yagenda So, number one spot has been taken by laika music, a new artist in the game. irando was uh, we need to watch the space. abamani ku music way. she's talented. she's talented, but she comes out as our top most beautiful artist of the year 2021. muyuganda, top ten celebrity.

abanka neekugulira nyekumalirayo gwe noba nga osasula bank mpolampola ezonna nkola ziri ku home connect properties uganda limited it itismeas anelo on the final channel and of course the other side is dj trace ku camera era nga yabaddemu mukompairinga list eno ebisinga byemulaba nga tebiteredde obanga biteredde mwebaze trace oba muvuma trace nze mbivuddemu siki ekyo like a music Number one artist of the year 2021 most beautiful top 10 most beautiful ugandan celebrities come ya 2021 yeyo countdown yaffe eyomulundi guno tugenda kukomawo ne celebrity cribs nazo tuzikoleko update ndooza mujja kulaba bingi ebikyukawo mu maaso the final channel b in the know. we weout